SB4 nga kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala. Kitalo nnyo. Bannange, abakulaba essaawa zino baagala kumanya Asiya gwabadde empagi luwaga ku nsonga ya Asiya okubeera mu ggwanga Uganda n'engeri gye yamanyikibwamu, naye essaawa zino tulaba nti yatufuddeko. Obuzibu bubadde ku ki ekimuviiddeko okuba nti aluzinga obulamu bw'atyo? Asiya ekyenda abasobola ekyenda kyesibye nekyabika, namuoperatinga n'akomawo engulu, era twapositinze nga yaze engulu bulungi. Kyomukisa omubi n'atufaako ku makya sawa nga 10. Afudde sawa nga 10 ez'okumakya? Ez'okumakya. Tabaddeemu mulwadde, tabadde naki? Yalwala kyenda nekyesiba, bagenda mutumira. Tebajja tutomera, abo baveeko. Yalwala ekyenda nekyesiba, okumuddusa emulago wano. Dokita tugambye nti ekyenda kyesiba te nekyabika. So ntekamu olupiira nga lutundamu ebikyafu, yabirabyeko. Omutwala mu theatre, omutadde mu theatre namulongoosa. Ki kyobadde osinga okumanya ku mukyalo ono ng'ogyeko ebyokuba nti abadde mumanyikivu nnyo naddala ku TikTok? Yes, abadde n'empisa ate nga muntu w'abantu, nga weerokaminga buli wamu. Ekyo kyensobola okumwongerako. Wamusanga otya okujja okumumanya ne mufuuka ba mikwano n'okuba nti omutuusako bati? Ebyaddala Asiya nange namulanga ku TikTok, nga waliwo yalinga mupostinga, naye nga asobola kavidiyo ke ndojja nga bubiri nga yamupostingako. Kati nze leke neŋŋamba nateeka okuba mukwano gwange nemunoonya, kyantwalira kabanga namunoonya. Kyamukisa mulungi nembuuzako ku muntu ng'amumanyi. Kale nagattiriza gattiriza. Embeera eri etya? Tubuuliremukko kati, kuba kati tuli wano ku mochale. Asiya yafudde, ate ensi yonna emanyi Asiya ku lulwo okubeera mutwala ku Valentine. Asiya yatugenzeeko. Yogerako nnyo, Sirifu. Ebyaddala Asiya atugenzeeko, tekikkirizibwa naye nga kituufu. Tulina kuguma mikwano gye ne famire ne tugigumya, ate ffe tetulina kuggwamu maanyi, kuba tunaggwamu amaanyi ffe tulina okugumya famire ye, naye nga byo bibi, ebigambo byazze bubi. Embeera ya Asiya ogimanyi otya nti abadde mulwadde? Amawulire ga baŋŋambako ku Mande, naye nga ate mbadde nga atera okulwala nga manyi siridi serious. Kati yatabuka ku lunaku lwa yesterday, bamwetedde emulago, otwakkiriziza nti ebintu biri serious, kuba omusawo yabageze mukebera nga ekyenda kyesiba nekyatikira munda, bamulongoosa. Bwe bamulongoosezza yaluddewo ko okudda engulu, fine nadda engulu n'afa ku makya sawa nga 10. Abamaze omulongoosa abadde mubeera ki? Bw'abamaze omulongoosa yaluddewo okudda engulu, naye we yakomyewo engulu yakomyewo n'amaanyi mangi, ng'alwana, ayagala kunywa mazzi, ng'ayogera kino ayogera kiri, alaga nti obulamu alwanagana nabwo. Amawulire gano ag'okufa gakusanzeewa era ogategedde otya? Kuba abantu asinga badde babiraba naye nga babibuusabuusa. Amawulire gansanze nabadde nebasi, kuba navudde wano saawa zabadde nga 5 ez'ekiro.